Maso kusonga zo mkulu gubaita Sipapa abajukira bulungi omukulu Sipapa entandika ya wiki eno polisi yasobola kubate nga tegeza nti bali bamunoonya olw'ensonga nti omukulu ono yasobola kubate nga bba yabba dola emitwalo ana mu ebiri mukenda ezali za musajja mu Sudan bazi kuba saidze yo mu Kampala era omukulu bamita Jacob Arok omunansi wa South Africa aweta wa Sudan Eranga sente zino zalimu simu zibaita iPhone era iPhone yeno yasobola kubatenge kwasa omukulu gubaita Sipapa ne timu yona wadenga Sipapa omukwatia mumfote bamukwatira obakwatia omukyala we onakole babadde ku police babadde e Makindye ku koti era gemfu na galaganti omukulu Sipapa basodo kubate bamusindise ku limanda ne mukyala we webagambibwa nti babba bali mu ntekatekezo kuba emitwala na mwebili ya jadola kekaumbi kamune sente zigwamu baba tade kulimanda paka nga kumina muenda ogo muenda omukulu Sipapa yensonge wegero kubate nge tambla nenga Sipapa omukulu ono abadde kone intalo na abatege sibe vivulu wabenja uroba promoter omuli Abitex abajukira ensonga zo omukulu Sipapa na Abitex omukulu ono baba debe soja nyo nga bagamba wila Sipapa ebintu binonna byakola tugenda wadde okunywa juice Sipapa mugambe fe tuli bantu bafujjo tuli bayaye tuli bazi ba misango naye ate bwetuba tugambye okubikola tasobola kutuwangula mugambe mu nnaku 2-3-4 abo bakifeesi be tujja kuba tubalina ne boda kuba bali batambulira ebintu ebyekitujju ebyekibbi ebyekifere feesi erayini gye tulimu ekintu kye yakoze ejjinja lyakutta ekigendererwa kyali kyakutta muntu era tutasana okufuna ekirowoozo tayeka y'omu ku bantu abatta abantu e Kampala ababadde ku booda abakubye emmotoka ya bajjo n'ekigendererwa oba yadde ejjinja lya minzaani tujja kubitegeera booda ne nannyiniyo efujjo lijja nga mateeka gagaani ensonga ze zimu ku ezo Sipapa naye yalinako olutalo ne Brian White singa tewannumba mukasajja gwe singa sikuliko naye wannumba tiina okuggwa akasente tokyalina sente sende doina wasitulako zine kumi kumotoka ninalio kumi olilaba kumi gata kozi no neno wasi ninayo ojaba ensawo hiyo neyo mweli wane yonjivikule na gambo jakizo gambo uti ambu soa na kwe guliranko kwe msajaki ulimwana mtu tunafuna sende chivichile kila abandu abaji yono Sipapa ibamu sindi semu nkomyo paka nga kumi na muenda kulimani jibamu tadeko Sipapa badeko ne entalo no mukulu wa Abitex ne bajjo ulira bala gwa okoli sabajjo okoza Abitex gwo wo wakana buli chenjo gira gwe vayo wakana zindi chobi awu biba kuzibo biba bila ku TV ne bavuma mu kulembeze obwe kala batu alayo wano bade ne kamino ningo ogeza ko mu polota mu ngeri yonna omutwale wa muzeyi obera ko ne percentage iyo ne kamino ni ya gana we ya gana no lwana nnye moto kabajikwate ngoma nyi kamino no laws and sawa zino kamino tayina musente ngeri ja tayina musente byenjogera bala mu bina ko butulizi ngoma nyi kamino sawa zino tayina musente ngeri ja tayina sente ogenda mutu ala ewa muzeyi era ngo yagala mutu ala muzeyi kamino na gana na gamba wa babala mu ngati ala wa muzeyi sisobola genda wa muzeyi yatise moto ka ega ebireyo bala mu lwanyi nnyo ngo yagala okutwala kamino ni wae wamzi kamino ni weyagana na utuma bakwate motoka yo chitegede yono Sipapa bamusindise kulimanda asobola kubatenga amalayo ennako paka nga 19 asobola kubatenga akomawo baloya bavudene bategeza nti Sipapa taina musango nenga gegagave Makindye koti ya katula kati saa mwereda chisaji abba kawumbi na bila kesi mu iPhone omubiwe nano besimu iPhone nebo gama tibajijie musirio namba tibakulimba iPhone tibajiba nebo jisula mutoi mpozi nga nanyini wayo tagara jino onya nebo kolotia